Mukama nga yakomeddewo essaawa y'olwaleero, ngenda kugamba nti abantu bangi bayinza okukuba kibooko abakoze ebikolobero naye nga beekwekera mu linnya lya Mukama Katonda. Kati n'otunuulira mwana muwala Nadia, ebintu byali mu kusiba okusaba nga naye amanyi bulungi amazima agatuukawo, amanyi bulungi kye yakola, naye essaawa y'olwaleero atulaga nti ali mu kusaba mbu approvinge Simoni nti munnanga anyolwa naye, nti naye asobodde okuba ng'ateekamu essaala mbu mwana muwala Malaika asobole okuba ng'akomawo. Nga bakayise Malaika kasangibwa okupapo Hearts TV era nga tuli ku episode ya 83. Mbebaza abalabi bange mwenna abawo abanjaba, banange temujjanga ogwo, Omukama abampeera ebirungi byerere. Mwana muwala Sara nsiima nnyo, sweetheart Madina Esaudi nsiima, mukwano tujjanga ogwo, na mwenna mwenna team Saudi Oman Dubai Uganda, banange I really do appreciate. Mwana muwala Nadia tanaba kuzikiza, wabanga yamala okubuzaawo mwana muwala Malaika era nga yamanyi nti yafa essaawa y'olwaleero, atulaga nti asimbudde essaala era ng'asaba, agamba nti ayagala Katonda akomyewo Malaika akomewo nga mulamu bulungi, nti Saimo oba ababadde bamusuubiriza nti ye yamubuzaawo basobole okuba nga baswala. Naye muli neebuuza, watyanga Malaika akomyewo? Najjukira bulungi byonna Nadia bye yamutuusaako. Anaatunula atya Simon nga ye kennyini abadde wano nga pretendinga ng'alaga nti talinaawo kintu kyonna ky'amanyi? Bannange, tulekerawo okukozesa erinnya lya Mukama Katonda, tulekerawo okulayira naye nga mu butuufu tumanyi bulungi biki ebigenda mu maaso. Bannange, Katonda agenda kuba we weenyula kibooko. Nze mbabuulire olw'okulimbira mu linnya lye, olw'okulayira mu linnya lye. Njagala mbabuulire nti Katonda yatukweka emitima, naye twandibadde tulabanga emitima gy'abo abantu abeefuula nti bannaffe, abeefuula nti banyoleddwa eri naffe. Njagala nkubuulire, si buli akukaabirako nti abeera alumiddwa gy'oli, oba si buli akusekera nti aba musanyufu kweyo achievement gy'otuuseeko. Kati ye mwana muwala Nadia bino byonna abikola naye nga muli agamba tajja kulabika, already yamala dda okufa, kubanga tuwuliddeko mu kusembayo ng'agamba nti mwana muwala Malaika ajja kulabika ng'engeri yokka gy'akiggumizaamu ng'eragira ddala nti mwerabirire ddala tajja kubanga alabika. Era nga ngenda bagamba nti eno advantage mwana muwala Nadia gy'agenda okubanga akozesa okubanga awangula omukulu Saimo. Naye nga Saimo ebyokulya ebimuleeteddwa aganye okubanga abirya, n'agamba nti munnange ye tayagala kyakulya kyonna, era nga yatandise okusiiba, era nga asiiba dry mpaka mwana muwala Malaika w'anaalabika. Naye nga Saimo ng'ekigambo ky'ayogedde anaasobola okukinywererako, oba agenda atuuka ekiseera munnange alemererwe. Era nga Nadia agambye Simon nti nandibadde nkubirako ko ku ddadi n'atuyambako okubanga investinga balabe nti Malaika munnange asobole okubanga alabika. Naye nga Simon nga ggwe musajja atyo olina okwegendereza, kubanga oyo kennyini ye yakuzaawo omuntu wo, era ng'essaawa y'olwaleero yeekoze bino ebirungi otandike ogwe mu kategoke, kubanga essaawa eno talina kulaga kintu kibi, alina kulaga nti anyolerwa wamu naawe, naye ng'ekituufu kye kiri nti ye alina essanyu mu mutima. So muganda wange ggwe ali eyo, si buli akusekera nti munno. Eyo nga tuvuddeyo, tuzeewo omukulu taata Nanva kw'otadde ne mwana muwala Malaika. Naye muli neebuuza, taata Nanva agenda kulimba mpaka ddi? Kubanga essaawa y'olwaleero Malaika amubuuzizza n'amugamba nti munnange ogamba nti Nanva wange, naye namuzaala nnina emyaka emeka? Taata Nanva amugambye nti munnange wamuzaala okyali mwana muto, naye nga lwaki olimba munno? Omanyi omuntu w'abeera afunye amnesia kiba kirungi nnyo n'omugamba amazima? Kubanga nze njagala mbabulire nti mwana muwala ono Malaika ajja atandika okufuna either dreams, atandika okujjukira ebyo ebintu, anaamulimba mpaka ddi? Kubanga tukirabyeko ng'agamba nti ne Malaika talina famire, abantu baafa. Naye nga nze ngenda kugamba nti omuntu ali omu ajja okutunuulira Malaika era oyo yekka.
tulalisa kubanga tulalisa amanyi bulungi Malaika kubanga yaliko bosi we era nga n'ebino byali mu kulimba taata nava ngenda bagamba nti ali mu kubanga amalabudde ali mu kota kota kalumonde it's better n'ogamba omuntu oba wakubeera naawe n'abeera naawe kubanga essaawa eno newe yandimugambye amazima Malaika abadde talina wagenda kubanga dda mpochitegeera era yandisigaddewo njagala nkubuulire nti omuntu oba tomwagalangako ne wakugamba nti oli mukyala wange owa oli mwami wange nga mu butuufu eyo feeling togiwulira obeera omala budde kati kye kino taata nava kyali mu kukola ali mu kugamba nti Malaika nti munnange nakwagala nnyo naye munnange onoosonyiwala kuba ebintu tokyabijjukira naye ng'ojja genda ommanyiira mpola njagala nkubuulire nti omuntu gw'oyagala nyobo losing memory kalika attachment kabeerawo naye taata nnava ekintu kyali mu kukola eky'okulimba Malaika si kirungi tokozesa bulwadde bwa munno gwe kutuuka ku ssanyu lyo kubanga essaawa eno ekiri mu mukozesa bino ayagala kubanga muwala we arecoveringa oba muwala we kino kye kimuwa essanyu olw'okuba alabye Malaika ng'amulabamu nga nnyina naye it's better n'omugamba amazima kubanga n'omwana kennyini akimanyi bulungi nti maama yafa era nga baamuziika kati essaawa eno gwe taata otandika okupretendinga n'ogamba nti oli mukyala wange ekintu ekitali kituufu wadde n'akatono obeera omala budde kubanga era togenda kulimba bbanga lyonna ate omukyala w'anaaba akitegedde nti wamulimba osuubidde kiki ekijja okutuukawo kubanga omuntu okuzannyirako n'akulimba ngenda kugamba nti n'ebyo byonna bye wakola otuuka ekiseera like bye yakolera n'obyerabira naye yandibadde amugamba amazima namugamba oba ekintu ekinkozesezza kino mu maaso go kale pretendinga nti oli maama wa nnava naye ng'ekituufu nakulonda bulonzi ye n'amubuulira amazima Malaika n'abeera ng'amanyi ekintu ekyo naye eky'okulimbira ddala nti oli mukyala wange ekintu ekyo nze nga omuntu omu sikyagadde wadde n'akatono njagala mpe endowooza yo mu comment section ombuulire taata nnava anaamalako n'obulimba bw'atambuliddeko era n'abutambulirako forever and ever eyo nga tuvuddeyo taata ali mu kubanga abanja ezera ebintu era ng'amugamba nti mukuwala wange yangamba wali oyagala kubanga omukwata ezera agamba nti mwankuula era nga ggwe ne muwala wo at least mumpe ssente zange naye bannange otunuulira bataata b'ennaku zino n'olemwa gwe taata aliwo okubanga olenga bulenzi omwana wo totunuulidde ssanyu lye naye gw'ofa ku kimu after money n'omuntu gw'oli mu kumuwa tomanyi nawa gy'abeera tomanyi mulimu gw'akola watya n'agenda eyo n'amuttirayo tulabye abaana ab'obuwala bangi be bagenze eyo ne bayonkesa enfudu ne zibayonkamu omusaayi naye kati gw'oli mu kuwaayo omwana wo amutwale mbu amuwase naye nga wagi omusindika ennanga akazadde twetereeze otherwise ebintu bye tuli mu kukola ngenda bagamba nti si birungi wadde n'akatono era nga ezera agambye nti gwe mufere kubanga gwe ne muwalawo mwanzi ba ssente zange kubanga ogamba otya nti omuwala nali ngenda kumukwata ate ng'olwedde mukyala wange era wano ezera n'amugamba era wano taata n'amugamba kati mpa ssente nkuwa omwana wange ezera ko ye sooka omuleete nze nsobola okubanga nkuwa ssente naye n'otunula omwana w'omusajja ayinza okuwa 5,000 oba 10 n'agenda n'amusiiga obulwadde 5,000 oba 10 ogenda kugiryamu ki bannange otunulira abazadde b'ennaku zino ne weebuuza entegeera yaabwe nga togitegeera essaawa eno omuntu akugamba nti agenda kutwala omwana wo mu nnyumba eryayo eryeye ennungi osoose n'ogenda naye n'olaba wa wagenda okuba ng'amutwala omanyi omulimu gw'akola ebyo byonna tusoose kuba ng'obitunuulira mwe mulaba abantu abavuga emmotoka n'olowooza nti oyo yamala era mugagga munnanga abasinga bapangisa mpangise
nebagenda ku byalo nebasobola okubanga beeraga nemo nange gunota manya nenga mbagala nnyo bantu bange mwena ababeera ku channel yange nsiima era n'obudde bwe mumalira ku channel yange I really do appreciate Sarah nkwagala nnyo mukwano mutonyi nkutumiddeko Karo kotadde ne mwana muwala Madina e Saudi nkwagala nnyo muganda wange omukama abampeere birungi byerere mbwere bulungi.